mani biye mupe katonda ajja kumukwa atako bulungi n'ebintu ebisigalenga biri bulungi olaba olusi ogenda nodawo nobeera nogandi singa katonda yali atwebuuzaako ngaffe baliidas mungeri enjawulo olaletunga biye mupe mwongere emyaka etaano tukulage gwoba otwala kubanga abantu bali wano abandi genzero biye mupe naasigalawo naye eyotegeera ya katonda tosobola okubuusabuusa gamanyi kyabaasazeyo muzikirize tutandikire wano kuba tukyali mu shoko eya muganda waffe biye mupe naye njakwebaza katonda kukyendabye nekyenzijandaba okubanga biye mupe ayagaddwa mu bulamu nemukufa okuva biye mupe lwalwadde mbadde mugoberera ate n'obulamu obona mbadde mulaba biye mupe abadde omusajja owegonjebwa era nga bwetwogera nti abadde takyali muntu wa bulijjo emirimu gyakoze mu ggwanga muganda wange biye mupe nja kumusamalayizinga mu bintu nga bina kusooka abadde muganda wange ow'ekika ky'engeye ate abadde musuubuzi munnange abadde hoteriya anange mwendi mpolampola mu hotel n'emirimu emirala mukwagalana abadde mukwasa wa mpisa era y'omu ku bafawunda b'ekibiina kyakwagalana nga tukitandika emyaka nga 3 n'omusobyo egiyise tutambula olugendo olunene ne biye mupe okusuubula naddala nga tukyatusuubula e japan mu myaka gy'ekinaana biye mupe namusanga omusajja mulungi nga tukyali bavubuka nga ne bwomwebuuzaako ky'otamanyi ayanga okukikulaga era nayanga okubeera mukwano gwe olw'embeera ennungi ngayagaliza abantu netutambula netukola emirimu netujja nga tukulankulana naye ye kiyansingako yagendako mu nsi z'ebweru n'atandika okulikolaginga n'okuinvestinga mu nsi nga tanzania zambia kenya rwanda rwanda tubaddeyo babiri nange nenayo ofisi ne mu biseera ebirala sudaani naye muwulidde era tukyebaliza katonda mu mbeera gyabaddemu abadde ne iq eri waggulu nnyo nga musajja mugezi ate ngaalina common sense biye mupe atambulire efamire ye mu bizinesi wena mumanye nti enkola ya biye mupe methodi gyabadde akozesa yakukola nabantu be baganda be banyina n'abaana be era kyatusanyula nnyo n'abantu babadde ajja mu byalo bakulaakulanya baawerera abadde wakulabirako kunene nti azimbye abantu bangi era bizinesi ze zitambudde na famire na mikwano gye ne baganda be era mu ekyo njakusaba famire ne baganda be umenegase ya biye mupe kubanga bali musajja mukozi alese emba ya nene bulijjo muwuliraana abantu bwe bafa tubeera mu ntalo batandika okwemaaluma ebintu ebitandika okuyiika ne byonooneka naye kansuubire ku luno tujja kubeerawo nga naffe tutunula tetujja kubakkiriza ono n'empale eno kuba nneneko ate era kirungi nnyo nti alesa batendese tujja kugezaako naffe kale ddoboozi erisoboka okubanga tukubakkiriza kwonona bintu ebyo tujja kubasembera tubawa amagezi munaamugagadde munaate mugagadde era tujja kubalika naye suubira mujja kuwuliriza ekibiina kyakwagalana biye mukaati wadde abato mu byenkulaakulana kubanga ekibiina kyaffe kyali kya mukwano kyakuzimba makereziya makanisa mizikiti naffe fenyini okwewa amagezi mu byobulamu naye yali musajja mpagirwako nga bwe tuba tukola era tuteekamu n'amagezi amalago kikulaakulanya okugula ebikalu for example twagula american club eyali american club yonaebeera nga enyumba yaffe kati gyetukozesa we tutuula ge maka gaffe naye bwe twali tugagula era y'omu eyatuwa amagezi ge gyetuba tugagulamu netugula ekatwe netugula entebe kati mukwagalana tubadde tuyimiridde nga katuli solid era njakutegeeza famiry nti mukwagalana alina mushira ze azitulekedde era tujja kubayita omanye emitambula gyetambuza ekibiina njagala kwebaza ennyo abantu
yemuke abadene mkwana mingi walwade abantu bamubereddewo kubanga byemuke buli muntu okuva kuwa wansi paka kuwa wakulakulagana naye talina muntu gwanyoma naye njagala kwebaza abantu batambudde ne byemuke naddala bakyala be bajja ne baganda be n'abaana be mwebala okujjanjaba byemuke kubanga emyaka gyalwalidde gibadde miwanvu naye emyaka egyo tubadde tuwulira byemuke omumujjanjaba nga naffe tusobola okuyambako kye tusobodde naye mwebala okujjanjaba ate byemuke musajja wa magezi nti bwe yalwala bwe yamanya obulwadde yatandikirawo okufa kulamu era ng'emulaba obwakola emirimu omusajja ate tiye byamunjawulo yatandika okunoonya mu nsi yonna abasobola okujjanjabira obulamu era singa obulamu mu nsi muno bwali bukulwa yandibadde abukuze fenna twatundira ssente ze yasipendinga batono nnyo mu bantu abalina ssente abasobola okukola ekintu ng'ekyo emirimu gyo gitambula ngaate n'obulamu bwobukwatako abantu abasinga mwekodowalira mweryamu enjawulo naye n'omusajja abateta kiyima era tukimwebaliza nti obulamu bwe abukutteko bulungi tongera okwebaza mukwagalana naddala abantu abayiseemu tulinamu mwamiyanga mansuru mato akozeemu ekyenjawulo ekisukkiridde ng'akwata ku bulamu bwa memba munaffe naddala wabadde akyakalingira obunyonyi nga mulwadde ngaamukyakalingira ennyonyi naye bodi we yabadde ekomawo yakyakalinza ennyonyi yakomezaawo bodi wano asasula miliyoni asatu ekyo yanga mansuru matovu ate ng'akyakola n'ebimu ebirala tukikwebaliza era genda mu maaso natyo tokoba ku byemuke obulamu bw'abantu bukwateko kitegeeza kati otegeeze lwaki olina ssente njagala okwebaza abantu mwenna mu biti eby'enjawulo okuwulira byemuke lwe yafudde okuviira ddala ku alhaji medi sebagala gwendi wano kwayisi wange waliwo haji basajja balaba waliwo balamu waliwo haji isa matovu waliwo mariamu namayanja sebagala n'abantu mwenna mwenna onalaba james kakoza nti mwabaddewo bane mutusaasire twafiiriddwa mu kiseera kyekimu tubadde tufiiriddwa memba memba yafiiriddwa mukyala we memba afe kubaita kizito kabongo wa kidadiwe tubadde mulumbe wiiki namba naye yafude kansa webeere naye nga tweyawuzaamu tuli saidi yonna era jjo twabadde ekyenjojo nga tuziika kati baabadde ekyenjojo ng'abalala balye twebaza emirimu gye mukola okuba nti buli kimu kyonna mubeerawo byemuke abali musajja wa njawulo nnyo nga ayagala katonda era katonda ono asonyi okwogerawo enti kiddala eggulu bwe libeera yateka okubaliyingi kubanga akolerere katonda abadde tayawula mu madiini nga mu kiseera ajja okumusabirako asaba naye nga bwe tuba mu kusonda ssente mu makereziya mu kkanisa mu mizikiti buli wamu ateekawo mu ngeri y'enjawulo so ze nkimanyi byemuke katonda ajja kumukwatako bulungi n'ebintu ebisigale nga biri bulungi olaba olusi ogenda nodawo noyogera noga nti singa katonda yali atwebuuzaako ngaffe baliidaazi mu ngeri y'enjawulo olwaletunga nti byemuke mu ngeri emyaka etaano tukulage gw'oba otwala kubanga abantu bali wano abandi genzero byemuke n'asigalawo naye eyotegeera yakatonda tosobola kugibuusabuusa gamanyi kyabaasazeewo njagala okwebaza mu ngeri enjawulo ekibiina kyakwagalana nti tekyakomye okwo mu nteekateeka eno ey'okutwezaawo olumbe luno olw'okuba membaafu omukukutivu ogasseeko miliyoni asatu yangabize yatadde kitudde miliyoni 12 ezo ssente zisobole okuyambako mu nteekateeka era ssente zino zivudde mu bamemba b'ekibiina neebaza bamemba bannange musigale nga weemuli ku lwa byemuke musigale nga muwuliriza
mubintu ya BMK obulambwe n'abaana be ne baganda be ne bajjati tusobole okusigalanga bwe tukola bulijjo nga tutambulira wamu. Yagala okwebaza mwenna abali wano timwebale nnyo okujja ne mubeerawo ne muziika BMK mu ngeri enjawulo. Olaba embeera eriwo ya COVID tuna tuli wano naye twerabidde wadde mulina okwekuuma ne mwambala masiki obwedda tuline nkyala munalobejimuwezi nga yeeraliikirira neyewuma kiwano tuli bulungi ne mugamba tetulina kyakola ekya BMK si muntu wa bulijjo lunayo mukama katukuume naye tugezeeko okwegendereza sebo kadu kiberu mu ngeri enjawulo nkwebaza okubeerawo nkwebaliza ddala mukama akuwe kyosinga okwagala kuba oyagadde nnyo muganda wo natuse n'okugeane kadu kibonaga nti nze sikirabako mbadde maze emyaka abiri nasiranga ku muntu afudde naye BMK namulabye ne munaazala mwebali kwagala BMK n'abantu abala mwenna abasingako awo mwebali kubeerawo BMK BMK abadde ne favors everywhere olw'emirimu gyakoze n'okwagala abantu buli muntu akutte ku bulamu bwe era abagagga kino kibere kyakulabirako kisente bwe muzifuna zireke kuba zamwe zibere za buli omu mulabirire abantu mulabirire ennyumba za Katonda kuba BMK ye tewali kubuusabuusa yebyo byabikoze afudde mu nsi eno ffe ng'abakkiriza tumanyi tulina okufa naye mwe musigadde mutya abasigadde omwe mukoze eki mulidde buli kimu akikoze sheka waafuddeyo n'agamba ne wiru ye yagikoze naye ffe ne wiru zituleme okukola so omusajja abadde organize awandiisa ebitabo akoze buli kimu ekyenjawulo n'asukka ku magezi aga bulijjo kino kibeere kyakulabirako gye muli nammwe mwetereeze muveeyo gye muli kubanga abantu abali wano abasinga nze mbatunuulire ebyammwe bibi nnyo kino kibeere kyakulabirako gye muli nammwe mwetereeze muveeyo gye muli kubanga abantu abali wano abasinga nze mbatunuulire ebyammwe bibi nnyo n'ebigambo ebyo aleke kwogera nnyo manye aboogezi bangi naye njagaliza muganda wange ono BMK obulamu obulungi yalaze mukama amusonyiwe byamusobako mwebale okumukuliza.